have no problem. If you don't want to give me your celibate story, let's go ahead and publish it. Gano Mazima. Zedin Lubowa Saava mu programu eno Gano Mazima. Ne ku mulundi guno bwanga bwaffe tubwoleseza ekitongole ky'amakomera ekimanyikiddwa nga Uganda Prison Service. Amaaso gaffe n'obwanga tubitunuuliza omusajja omukulu amanyikiddwa nga Under Secretary mu kitongole kino Samuel Baker Emiku. Era ng'obwanga bwe tumutaddeko kwe kuba nti twakizudde nti alina ensimbi za gavumenti mpitirivu nnyo za BM ng'ayita mu lukujjukujju olw'okuwandiisa kampani ng'azikwese mmannya g'abaana ba muganda we era asobole okweguza emirimu. Ngabo kimanyikiddwa nti kikontana n'amateeka nti omukozi wa gavumenti akkirizibwa kuba na kampani ng'ate akola mu kitongole nga yeeguzaayo ebintu. Ono ye Samuel Baker Emiku yakwata Obopay Suppliers n'agiwandiisa mmannya g'abaana ba muganda we amanyikiddwa nga Charles Oglol. Mu omukulu gwe bakola buli ekintu ekirina okugulibwa mu makomera muno oba ekirina okuba nga kiteekebwako ensimbi mu makomera muno olw'okuba nti yali mu kitongole ekikkirizibwa okugula ebintu n'okutunda ebintu bya makomera akiyisa mu kampani ye. We have got a stipulated constitution. Erange ebintu ebingi byaguze mu nsimbi zino akozesa ofisi y'ekomera okugula ebintu byengo omuntu sekinomo. Bwe twabadde tumulondola twamusanzeko ne ku bizimbe ebimu ng'akozesa emmotoka ya gavumenti okutwala y'ebintu bye by'okuzimba ebizimbe bye. Ebimu ku bizimbe bye twasobodde okulondola okubifuna mu bitundu by'e Sente okulinana Ultra Medical Service ku bizimbe byokwetudde ebyo bizimbe bya mwami ono Samuel Baker Emiku. Bwogende goma ku Valley Road awataddewo ekizimbe gali kwoleka. Tuke mula wa mukira Bulindo Road era nayo ataddeyo ebizimbe by'oyinza okulowooza nti ye nannyini kyalo. Enajera eno naye asituddeyo amaka g'oyinza okulowooza nti Katonda w'asula. Ebulindo ku ndogo irode wana makage agamu era nawo we yateeka omukyalo omukulu we gasangibwa. Bwogenda Esoroti wano waliwo gye bayita Golden Ark Hotel gye yataddeyo era nga erina n'ettabi eddala erisangibwa mu Axim Town Council era nayo nga bagiyita Golden Ark Annexed. Kyokera ku luguudo lwe lumu olwa Soroti Lira Road ataddeko ekizimbe kyali mu kuzimbako nga bibiri biramba. Gavumenti lwe balagidde buli omu okulaga ebyobugagga byalina ebizimbe ebisinga obungi yabyegaanye n'abikweka mmannya ga muganda we. Muganda wamanyikiddwa nga Charles Oglol ono yakwatibwako mivuyo gy'okubulankanya ensimbi z'obugaali era n'aggalirwa eruzira. Era muganda we n'akozesa olukujjukujju olw'okubakola mu kitongole ky'amakomera ne bamufuteeka erinnya lye kwabo pulezidenti be yasonyiye era ne bateebwa. Gende ntebe mbitundu bye Goa eno waliyo amaka manene gali mu kusitula era nga gyayagala okutandika okubeera. Mukyala we olw'okubakola mu ofiisi ya Auditor General kizibu nnyo okunoonyereza ku mwami ono n'omufulumyako alipoota entuufu okujjako ngaffe kakati abamukutteko olwaleero. Ismail Mamtaz era naye kigambibwa nti okutuuka okuyingira mu ofiisi eno eya Auditor General yayita mu kadinisa kuba empapula ze zaali tezituukanye bulungi na mutindo. Juzi aba Parliament lwe babadde bamunoonyerezaako yasitudde ebisawo n'ebisawo bya Sente okubitwalayo okulaba ng'alema Sente ekateekeze zaabadde zigenda maaso. Era kigambibwa nti alina abakulu mu gavumenti be yeerimbise mu lwaba waavaako kumunoonyerezaako abavaayo ne basirisa abo bonna babadde bagenda okumubaako kye bamukolako. Samuel Baker Emiku y'omu ku bakozi ba gavumenti abakoledde ekiseera ekitono ennyo kyokka ate n'abeera ng'ebyobugagga by'alina kumpi oyinza okulowooza nti yatandika dokola. Emyaka gy'alimu ssaako n'ensimbi ezimusasulwa ng'omusaala gwe tebimaakinga bulungi na bintu bino by'akoze. Ebisingawo ku bino tugenda kuba nga tubikutuusaako wano ku TV10 Gano Mazima nange Din Lubowa Saava mu programu eno Gano Mazima.